akuwadde obulamu bwe. Kino nkiddamu era statement mugikuwate ng'oli cowboy oli eyo. Omukazi yenna akuwa omutwe n'omulala agumuwa tonkikubuulira. Kino kwata singa mu notice ziwandiike. Bw'otalikozesa kapiira ng'olina omukazi manya n'omusajja omulala bw'ate wali kizi comfortable with that. Punkt sirut. Musidi wakiyita. Omuwala yaŋŋamba tikondo mwe muleeta ensundo. Nafuna olutiko. Mikondo muzimuleeta ensundo. Esaawa ekuba kusalawo okwo. Ate neetira ng'oli cowboy ng'oli awo olaba video yange. Video mugitambuze, information is power. Sina kudeno kubeera nga nsomesa gwa mutambuza video, mutambuze video temundyaza amaanya video sinaba wetambudde eno muli mukulaba bulabi. Bino bigenda okubeera nga bbiri abiri nsooka nekwekemu. Muwoza musiba muwoza mupenge kamu live wano wezija live wano ate mutambuze information one. Bino musiba muntambuza musiba Facebook ziboali ngisiba kikingwa ku Facebook kamu baka bwekoma mutula butuzi mane muli soko tambuza Facebook lwe mwampa shares 10 nze mbabulire. Tulwanziza tutya sirimu. Ngenda kubeeta olula paka mulema tuddewe tukomeweera tuddewe paka mbuchupa. Soko mpesi ya 10 buli omo ba 2. Nonyaza amanya public awareness. Nze nanyini jo. Tedi akikubanga nze nanyini kino. Nani bera kwata no nze njikubo nafuna office silivaawo. Ni mubi. Nyigambo ndizibwe nti information abantu bagifuna. That's nyigambo ndizibwe nti. Nkoma weda. Kakati waliwo abakazi fomera gye balina ngenda jiba weesiga sirimu naye oyagala mugitambuze video eno mubashi yazi just singa 10 buli omoterere waliwo information erede nagitinza okulwala mu sirimu kati mulimu n'amawanga amalage ngenda okulumba sayira okubeera little bit twanye tribalistic naye nga ngenda kubabuulira amazima. Ana bivubuka bino ebiveera simanyi mu western bino ebibe bikuba akakyabali bino nebifunya bikoze kyamaanyi nnyo okubira nga birwaza abakazi. Obadde nkimanyi obwabukyabali tebamukubisa kondomu. Mbwira kwata simanyi woti simanyi mutwe n'obeera ng'ozannya bwoti. Waliwo omuntu ayinza okuzannya ku mutongo ku buswandi obeera ku mukazi n'otambaliza ng'okatadde yakasolo. Gyali akuba obukubi okwo n'abeera ng'akuba bukubi bw'ototerekayo kasolo. Gwe mazinga bakutunda mu material ki. Omanyi fiction ebeerawo. Omanyi amasanyalaze agabeerawo just ku matama. Mbugozannya buzanyi bwoti obeerengo. Yinga ki ky'okuba ekyo. Eddobo ly'okwo liwanda obusagwa. Buli bw'okwo oli ku ddobo liwanda obusagwa. Obusagwa bukuyingira si ennagisi. Abavubuka ababeera mu West Africa simanyi West Uganda abanyankola abanyarwanda abakiga abakuba obukyabali bannyinaffe ate bugaziyiza bannyinaffe woowe mutambuza nnyo sirimu kwate mwambala kono mwakantu ako okunoga olina kakubambuka tekambadde kono bavubuka mwena mutambuza ennagisi awo tuza kubitawo boya bitambuza ennagisi kikugamba muno akakyabali kasinga okubeera kambe mukimanyi kuzanyira mwendi ku matama zanyira mwendi ku matama kikuba eddobo ligenda kuwanda obusagwa jikuba buli ddobo lina okuwanda amasana eno wanda amasana wana omukazi nakasaleka okuwanda amasana agwamu bwati kwika nga atabuti bwati nga kiyigira kiwante kikubeeba kiba kikuba bibajjegero kikusi abo bennyini abasinza okutambuza endagisi abakawuboya abatambuzamu obukyabali abasajja babingi jukira tubaka kyabali yambadde kondo alimba mu kuzanyiro buli bwozanyira omukazi ku matama okwo nozanya manyi kyoleeta omukazi ogenda mubikula boneti ajja kutabuti wati ogende olazeyo obulaze ogabe ovayo okuba bibajjagalo abo batambuza obulwadde ndakuba wabasinga okutambuza ati ndagisi yennyini era omusajja akasa kugamba muzengenda kusimanyi kuzanyisa emenya akakyabali munze kuzanyisako tuzanya buzanyi omanyi alina byagala okukutwala kubajjaka kubajjukirako kaberamu olutenze nakagezako kannema nabigezako nga binno bulogezako kakuba kalina obusondi bwekakuleetako kananga opoye ng'omuntu ng'oyingira jjana
Wano omukazi gwenga na benda mukatuna mugulu joyinga wali walinga wali of message soli manga mukatuna mugulu ate kwa kutese ngonolola sirimu era omanya ngonolola sirimu era omanya ona nyotia omutima ogere kubirira boti ngovu maze okutipuka omunaye omukazi nno agenda okulwaza obulwadde era omuwulira wali oba omwana osoka n'omutima ne gukuba nogamba unawulira mumma kino kidere kikuwa nogamba naye kino nkoze kyakyo obumamu okutoka okujja noduka luno mutoire tonaaba akasolo gyoli sirimu ali wakulinze kumba owunyambugo era mulimu ekintu ekijja istik zikulaga nti wano otomedde obaamu akantu akakuyinge nogamba wano nfuukudde kasasiro ennyini bannaye nyinza okuba nga nzijeyo bunyera 224 ngamba mubatambuza obulwadde nze kannemaka akakyabali lwekagezako sisobola kakubira dakiika emukuti ku buswandi obuba wali nga nawe nakuyingidde nenkuyikula nompulira nze nsanyira zanyiroko webakubikira zeze ku mukazi saiko omusanyira zanyiro webamubikira bamukubira siba mugamba mbonisaze sibayimba ofiiriddwa nga mbadde kuli munnecha nga ndi ku matama yingira yeekaala awulire nze bakyabiŋŋamba ebyo era n'abanyankole mulina obugumiikiriza nate mutambuza siriimu kuba sifiiringi ezibeera okwo muganda wange mukakkanera muyingidde afiya ekirala abasajja take note twera kwanza tya siriimu abasajja take note. This is a very, very, very serious issue, by the way. Very serious issue. You should take note. Omusajja ina cowboy nguliyao. Share the bomb. Kwanza mta sharing a video eno zemala nsonga chimunga sima mama usija mu inbox. But if my Facebook atubowa bibi naleka ko mpuna malungu. Tezira kiziba kolera. Omwana mwana mtabali wange moyo kwanga muzabera akoza. Richa abera akola nga mumpogele atuma mukomawo. Tetuyira simanyi. Kadalo ko video mutambuza video. Mbadde nchaba gamba bannaye. Men should take note. Bwofuna akawala n'okateeka ewaka ne kagaana okweyambula konna okwekuba sipeeyi toweebaka na mukazi atajjeemu ngoye zonna. Baana bola bakwese kisipi mu buleega bakwese kisipi mu butoopu omukazi ateeyambula talina kyakulaga kyotalabangako tozina ndaba kuki talina kyakuyamba nagisi gyakuleetedde tozina ndaba kuki omukazi ateeyambula yenna nze mutiira ddala. Omukazi alina okweyambula yenna mukwate yeetoolole mukebere mubuze n'enkovu wagijjawa akugambe neetemanga nteme enku omubuze ate no wagijjawa akugambe akasooka ansala akugambe no wagijjawa kabina munatula ku musumaali oyo gwoba aba akulimba nga zonna nga byo ne accident ziruka kuyiye oyo akulimba ali ku mpiso zino ezaatana mirundi esatu gwoweesa emisumaali gwogituulako waliwo omukazi waliwo abakazi abalina ebinnyanya bino ababira galimu ebinnyanya abooze mbatiira ddala. Mulimu empeke empiso abasajja mulimu eddagala bakozesa abalwadde ba sirimu ezireeta ebinnya ebyo mu mabina ajja kugamba nti naliwo omuto bankuba eddagala sibalina enzimba obubina akulimba. Waliwo eddagala lya sirimu eriwo ogulya ddala kati obubina. Omukazi kasita omulaba nga obubina bulimu hiipu bulimu amasimanyi bulimu simanyi ziddimpa ebinnya nnyenyenye bibeera nnyo ku bakazi abanyankole nyankole abo ababeera embalala look ready for your life. Akabina kalina okubeera nga kakalu supercharger ng'olinga akubye ku ttena era omukazi bw'omusanga nga akabina kalimu ebinnyanya misinde ready for your life brother. Nze nkubuulidde n'omutuusa n'olaba w'enkovu n'omugamba wabaki nti njajje yantema n'omubuuza ate wano wabaki natula ku musumaali wano ate wabaki nali ku booda n'engwa nga ziriko nga 15. Kiki kyogenda okunyeba? Duka emisinde Gasiya tugenda kubanza tutya tusiriemu nina kubabuulira. Omukazi akumma nga agaanye okuteekako mu ettaala mutoteekako ttaala. Men tambuza vidiyo eno. Omusajja tambuza vidiyo eno ngenda kubabuulira alina kubawa information abasajja mutambuze vidiyo eno. Buli bw'oyambula sekisi ekiro n'oyagala okumutwalamu n'agamba ati nno toteekako ttaala. Eyo ebeera sayini eraga nti alina kyayagala oleme kulaba.
We are living in the days whereby all of these girls right now they are being assembled. All of these girls today they are assembled. Ngo gule chitamba chana mu IKEA baberebula manyo gule chana bachikwera mu box no chepangira. No makazi benda kuzoba li assembled. Mukazi yepangula najja kakabi najja kamabere najja ko nga yepanga bwe panzi nga kitanda. Abo bire bayise mu bintu. Omukazi nga tosimulwadde ki aba yepanga panga. When you detect omukazi yepanga panga mami kuba episo minene akabina bulenga ina byapakide mu bubina bonna ayambadde bambazi duka akabina kasi sirimu yakakuba akubadde kasi yafuka muserebere kati yepandinga duka. Run for your life, brother. Run. Abakazi abasinga abalwala ddala mwana sirimu yabayiwa obubina. Bamuserebere kati bana beasembolinga obubina. Omukazi kasita ogamba mutosaako ttaala okuba alina byatayagala olaba edduka. Omukazi alina ekye bayita ebikovukovu okuva wano ne wasinga okubeera embuga mu Katonda waliwo olaba amagulu gali lwafa alimu enkovukovu toyitawo. Run for your life, brother. Abagambe bili abiri TV okuntuukira interview njaga ngitonda $5,000,000. Public awareness interview mwako gujja ngitunda $1,000,000 yes. Ku TV yonna. Ekitane nnyo. Abakuyisizaamu. Tugenda maaso n'omusomo. Omukazi yenna bw'otegerera nti mulwadde abakazi abasinga. Omukazi omuganda omuddugavu omusufu alina okuba n'omusino nga muddugavu. Take note. Men take note. Omukazi alina okuba mu real life n'omusino nga muddugavu. Omusino gulina okuba nga muddugavu. Abakazi abasinga naddala abedda bavuganga eggaali. Omukazi bwange tuwabira toilet paper kwekwe. Omukazi avuga eggaali kugamba n'akulumuka n'emisolo gifuukira ddala black gifuukira ddala rough. Omukazi alina okuba n'omusino nga gwa black. Bw'osanga omukazi n'omusino nga gulimu olwa pinka gufaanana ddala zino empeke z'abalwadde ba siriimu. Run for your life, brother. Ono run for your life, brother. Omukazi alina omusino gwa pink. Run for your life. Ensonga kimba kyalimba gamba mwana amaddu mulina okuga reducingako for some climax level. Toyingira mukazi mboti tunulayo olabe wajja olaga bw'oteeka omutwe wava emmese ensolima. Tunulayo olabe wajja olaga bino ebintu mulina okubiraba 2020 tugenda kuba buli omukazi muto alina siriimu afaanana atya. We have no life for stigma because ebintu tujja kubabuulira amazima wano. Omukazi alina okuba n'omusino nga gwa black gubeeramu olwa pink. Run for your life ali ku ddagala. Run, brother. Gubeera gutya ogwa pink. Abanga atawazisalira eddagala ly'ensandago. Share the bombo clat video generals. Ogwa pinki abanga atawazisa eddagala ly'ensandago gino emikeeka. Run for your life, brother. Muveemu amaddu badma youths muveemu ebintu by'amaddu tunula gy'olaga. Bintu tobafuna nti omukazi akuyambye buyambye okukuwaako ombugo omale gy'okukazi akugulira amagulu oyingizeyo mangu odduka ozina kirinnya mutikka gy'oliko basponsa kumannyo ogenda ttomera mazzi. Bw'oba ogwa pinki dduka ajja kulimba nti abalongo bamwokya alimba abalongo tebookya mbugo. Omusino gwa pinki buba bulwadde. Somehow uno afisi MC Cuts lips zivuusi za pinki amutanisa okuwoza nti nakkiriza wa. N'omukazi omusino sebo buyinza okubeera ogwa pinki n'ogamba Jesus Christ, I want to do this. Bamumanyi waaki ekijanja kya Judith Hali nakitya? Lwaki mwe bawuza kijanja nze nendaba ekirala? I saw the color. Nalongozi my friend nalongo namugamba kala yo wajijja abalongo bakwokyayo. Tosobola kubba abaana bo.
waliwo nalonganiza okubba ebigari by'abalongo be beyeezaalira oba obba kyoba webba ninnabuuza nalonga ekijanjalo kya redi ekijanjalo nga kinene nenge kalansi gitegeddeeyo. This is why Sibanga Magulu Nedi, don't comment about cat situation because ununyam that. Ununyam narangos bin. You are in a problem. You know the cara. The yola be funny about this bitch on the internet. Chakarachi. Look. Run for your life. Jesus Christ. You did not die. Look at the color. Pussy. Mumbira bila kungulu fetu bila dela pakiri tusukana mo tu fetu gende dela pakiri deep tula wala bajasi bitu bila just wezi one uno nyamde bindem. Watch out for your life. Go look at the color. What you nyam, look at what you nyam. Oja kakas muna uliko gira kwe musika sinezijula kijanjalo cha ndalo cha karati pussy. Run for your life. Sharinga video eno neba cowboy ngina babuli ya cowboy omulwadde wa sirimu afaanana atya. Information is power. 2020 ngina kufulinga power muja kuwulira kye bayita amaanyi. Zamanyi eva gabera constant. Bera mwezi wanu. Zamanyi gabera constant gandi mu bezi just nga controlling just spiritual awareness. Setaga kintu kyonna kirala. Setaga kintu kyonna kirala. Sponsored by myself. Bonna abagagga nabagoba seteeka teri mugagga mulamu mpayo omugagga omulamu e Uganda nkubu olabe wesiive ku internet bonna abalwadde balina ebizibu nga ze empaana abagagga sikyalina budde buwana abagagga bonna abalwadde buli bw'obeera ne cowboy gweddeemu ng'oli wano olaba vidiyo yange n'oba ne cowboy naye nga bw'ayima akasolo kadde eno weti kirinya mutikale kajja strike waliwo kye bayita babasajja musoke muwulire sirimu akuba akasolo n'akagongobaza ira asobola okukasuula endali sirimu aba yakuba akasolo ko n'akasuula endali nga kadda kati nga n'okuyingira omukazi osooka kukola bwoti sebo n'ogenda ng'otambulira bwoti ku sayidi emu tugende mpola sagala mu nkwate bubi genda mpola Vile jagenda okudda mukola genda gikola nga 3 mu kulusooka omwaka nga mukuba fireworks era manyi mujja kubeera kugenda kubabuulirira mwegenda okudda ku Facebook era ku lwa 3 mu olwo sirimu agongobaza bakawuboya akasola manyi n'agatta kati bo sirimu ona alina entonda asobola gamba tuleke muko tuli ku vacation sanga omukawuboyi nga bw'ayima akasolo kaddeeni oyo aba yakugongobaza ng'oli mukazi sooka otunuulira omusajja mukwate embala maaso ogirabe ekutunuddemu bweti kirinnya mutikka ejja kwala ali kasaale oba si kasaale kalimu olulalirali ak'olulalirali dduka. Sister, run for your life. My sister, run for your life. Omusajja otaliko ky'okuyimba ne kasole kadde ketumikkiriza biki kalina kubeera bwe kati era omusikazi yenna ng'olaba vidiyo yange no bw'obeera n'omusajja nga mugezi mu kikulu n'olaba akasolo kalimu olulalirali kali eno tekali bwe kati. Run for your life. Sirimu yakabba n'akagongobaza n'akaleeta olulalirali dduka emisinde. Omusajja ky'obaamu olulalirali waki ogenda bw'okyeno notandika simanyi South Dakota ozakata olina kugenda wane wabeera omulabe eno lwaki owetumikkiriza ogenda mu front ate onoonya bubudamu eno sirimu yaba yakugongobaza akasolo togeza tulimu. My sister, munoonye abantu abasongovu in real life saabegongobaza sirimu aba yabakuba. Run for your life, my sisters. Nebambe babuulira nogenda babuulira ebirala dala kusiiga tebugenda kusiiga muntu yenna sirimu akasolo kabeera kabalema omusajja yenna agiraka ate n'ekira omulwadde wa sirimu omusajja abeera atya. Tulinamu abakazi abali ku vidiyo yange nomusenya. Tulinamu abakazi abasenya.
ng'okwata omusaaki gw'omusajja n'ogwebazika n'ogamba ko weesenye mugita simanyi zibbulo job zita zibbulu job ekyo no sibimanyi siri musengu nnyo kwenkanawa naye mbiraba bulabi wazibiro babigenda sisobola kumbatika ni g'obatika nze olwo ebiteebiza okukubya empi n'amatu negaleetamu omusaayi nze gezo ngaliko bibozibozi byembusomanyi ombatika mununwa ni gwonuuna kumannyo bakuba ne vibrata mu ssimu n'ogenda onnuma byebekisiyo nze mulimu ebiteebiza okukubya omukazi nze babanuna era ng'oli mukazi gw'oli eyo ng'oliawo omusajja agw'ebbakuli tolina magezi omukazi asenya tolina magezi uzate wenfukisa gwoteeka mukamambo obatika kiki obatika musoji kigweteka mugusiba gugera mutoira gulegeja bugobatika obatika ki look at these fools nosanga ekikazi nga kyonna kikimu feelings manye feeling ekikubye omusajja najja so kiteka mu kibali obatika ki obatika ki nze omukazi bwaligeza kukuleta ko propaganda ati kind of nos fokare mbonuno jakakasa nze mbize kola supu kuba ebinnyo nze ombatika bambatika koma nnyo 2020 we say no to disabled dicks and that me telling her ani gobatika ziwefugisa gobatika ngobusajja otwata obulyango ovumbika bugundi eri mu bugozi omukazi wasiba omusayi wasiba bikimu simanyi bolagala koma nnyo wonya walinga evumbi wabanga ebochezayo emmamba mbunawo simanyi bolaga bisoko bya gundi oli musiru ojja kulwala mansa gwe bayita mukosi run for your life nze tebambatika ani gobatika ezo ziddogoma zammwe z'ekisirusiru z'ekisiru musibayewa omiyamusagani bobeera munekikkanga n'ogenda onnuma n'abasajja nammwe mulisikinga nga bakubatika ayina life obulamu bw'obuwaddeyo buli mu mannyo go agenda kuluma mbulumi what owunyambugo gwe bagenda kukugolola mazzi bwoba oli musiramu bagenda kukuyisa mmanju bakuteeke mu mwana ndaani owunyambugo gwakkiriza ye bakubatika ate mulimu abakazi abalina ebintu ebyo nga balina amabwa mu kamwa nga bagala okutambuza siriimu atambulira mu bintu byakubatikabatika abirira nebbwanga liri amanyi libulidinga mulimu abantu ababeera nga babulidinga mu mannyo balinamu omusayisayi that kind of this contacts ezo n'agenda akuluma nga bakazi bali lwafu mbakulageze lukira akabiri ako kali sensitive ddala abasajja batali basale kati mukasajja nakazi agenda kukuluma mu bulumi jasika tono nnyo ate anoonya jasikasuwa n'anuuna wamugolooza munayagala oggi kumba anoonya engeri gy'oyinza okusweringamu katono nnyo obeere ngo just olirizinga akasaayi mixingamu akasaayi k'omukama akuwa nagisi abanga akayamba akakumizi nze bambatiga sure abakazi z'ebintu byammwe mbimanyi bibirayiriza muje mukuba eyo omukazi akubatika nga just anoonya akasaayi ka kontakiti siri utatambulira mu malusu yes naye oyinza okwesanga omukazi nga alina agabwa mukamwa alina enagisi alina ebibwa birimu n'amasira biri eyo bibundikidde tagenda kusenya alinze bantu kubattisa mumwa mulimu bakabaka bazimanyi zibbulo jobu nga ye tagenda kukuzina osanga omukazi nga ye eva profession ye kasita kunuuna akumazisa nga ye aba akumaze nga bakukwata bwati emumbwa oba ekisunda mata amaking sure this tukola ogenda kusunda mata ogenda kusunda bongo akuveeko nzengo njoli mbumo batika oli gobatika kummanyi ali bonuma abana bange bagambe ki teta ndi abaaki ndibali bambatise ndibali bansenya gwonsenya ngeno senye nnyoko wakitaawo tonzanyirako nzalo ndi batanzanyirako penge zino romantic babingambe nya abakazi benzisinkana nebyo sango omukazi alina sirimu yakola atya mwali mwegereza ati waliwo omukazi gwozinanga naye ng'omuzina akutte bwatya nali mukwekuba kutakula wano wati kuguni kudingidi omuzadde mbakaso naye nga ali ku dingidi naye bwa seba kasobola kumweka naye nga ali mu dingidi mbwamale umala biki wajja kuyisa mu bwangu run for your life brother sendo tukubatika run for your life olkasozi n'omukazi n'olaba nga omuzadde mbakaso naye nga naye ali mu kukola bwati dogoma nno bazikola bukozi dogoma zino nno dogoma abakazi bakozesa sibo bagala mbotoke mangu nosanga kipusi oli mu kipipi ate mukitima kitaddemu simanyi mukyangwa kiri mu kuzanyisa wano kyadde olugala musimanyi run for your life kyagala otuukeyo mangu kiri mu kwetakula kiti pulo obusawo buli poisonous bugende mukuyingiremu yebeere nagisi run for your life
nze nyinza okuteekamu akasoto aliko okwekola bino alaga mulimu wakaso kange ki mulimu nda ebikazi ebikola ebyo oteddemu akasoto kiri mukola kimu kimanyi kiri mukweta kula wano mukimanyi kitippuka simanyi kiri ku ddobo kunayikoda mukitippuka amazzi kisiikuula kalimbwe myezi 2 bakulangirire nti olwadde run for your life brother. Nze bitwakyabinkola ate nkutaddemu akasoto ate weekola bino biki biweekola koma nnyo abaana bange mbagamba eki nti accident atagifunya kyati nga bambatise Shamim mubisase nkwagala nnyo muve ku mize gy'okwetakula nga tubataddemu akasolo nziramu muve mu mize gy'okwetakula nga tubataddemu akasolo gyemize si mirungi ndi mukupimpineno ate munaye mwali mukwetakula nomusiranyo wakyompisa mu bwangu waki wanga memba olina gy'olaga ogende obubonero obulaga nti ayagala kukuteekayo tambuza vidiyo kyeyazi njagala 10 buli omu nze nkusomere paka siva wano nziramu okudda wano nga 31 okunda balaiva 31 nga nsiibula mwaka ngenda kukola vidiyo y'omwaka nga 31 era mugirinde okudda na 31 yaman Chiwatule yabimbye kyakabi nnyo bebekulu ebale biga bebekulu wafunye abantu nga bulijjo chiwatule ebimba tebirinda politics general from day one manyobera n'abantu abakwagala music wise yo general bebekulu big up CM yeah man out of there chiwatule yajude ate wali navuze mzungu banyonona Gwamazi, togezako kunchankalanye. Don't divert me. Sisola kunga mamuze ndi mukupimpira weli ntende mwakaso. Nawo se we kutewa na sebo ku mwana ndani mbo utakula. Tuzina fena naye wezi nisaga. Tuzina fena wezi. Wangu wachi. Oli mukutipula nagise eriye singo kubeera enziwa etira katso obuzibu nze sebo ndabisi. Era giba misinde nkata akasoroka kule mangu. Nguzira nawe oli mukweta kula wete kube kudisima ku dingiri musimanyi mbo jamazi ku manyoko biri munaona mwe bamazi ata making sure buli mwaka ya boss nchidamu every year I have to boss anu social media personalities gulinga mulimu kiringa kitone nze everyday nonyo omuntu gwenda gegwanga kati ngenda kwata ku mwego gwanga hamuza ngenda kwata ku chali bamuyita Disney Future muganda wange twayogedde naye nalabye nga alina kyenyiza omukozesa wana afuuka kizibu muve ku bino bya Disney Future naje ngeno musomera naba ebe musiriki tabu jerere biri gabe video agenda kwenda kujikola kudosa tumulumu nze muntu akuwe nga bojja kugwa n'ogwa Olwa madara gota itakonga aga Lucifer. Ino sidogo banaye. Kamini wabagamba nti yasinga okuyimba mu Africa. Sidogo. A character enemy system. Experience is the best teacher. Kibiira kizibu. Kibiira kizibu nnyo. Eno ye office mfirawo mulimu ensikino ereesa siriimu omukazi asikinyisa ennyindo mwegendereza nnyo abayala kusiiga siriimu omukazi asikinya nnyindo omukazi alina sikinyisa mumwa senga asidi ngenda kukubira ku simu mpe ku lekicha mimba njogedde bubi muganda wange omukazi asikinyisa mu nnyindo ng'emmotoka za kombi run for your life brother I hate that
mulimu omukazi asikina ng'alinga mixinga sound y'ekibobe ne sound ya mix. Omuntu oyo run for your life. Run, brother. Duka uitene wosula. Nabagambe run this thing. 10 years deep on the road. Still the general. I run this. Character run this. Mbagabera mbajukiza TV onokula kwa interview njagala milioni 19. Ekitono. A real life. Babulira amazima. Real life things. You see me? Isi! Omukazi asikirira mu nnyindo ng'alinga mikisinga ekibobere sauti y'omukira. On a run for your life, brother. AIDS yafi bring panapatebo. Obadde otya. Omukazi olina sikinyisa matu na nnyindo namanya na mumwa. Any sound that goes beyond or passes through the nasal cavity, that is a deceitful sound. Aim your attack. Uyaba mufere. Did you know? We can't watch about video again. We have a amount of girls them right now that fake orgasms and all these things them. Nenga sirimu gwagala okusiga. Ato musajja ngo kimanyi omukazi agala okusiga sirima nenge ja kusibira bwati mu magulu. Run for your life, brother. Omukazi akusibira mu magulu abayagala omalirize ddala n'akawuka kali akamukongola asooka twale. Nze kasita omukazi ansiba jiribwa mukubira webinnyo. Abakazi mwina X je mukola no soje mwita X kubira webinnyo. Tutebandeka X ku mugongo gwange mbondeke simanyi mu ngabo monteeka omumpuliro obuwomi. Kubira webinnyo bitu primolas n'enzijjamu n'ezimmolas. Incisors and all these things. I want them. Omukazi gozi n'akusibira bwati kadnakakongo omanyo yakutadde into captivity. Akwanyirize magombe on a run for your life. Run for your life, Bridget. Zebansi banaka Congo. Yemba kebende kana sabalonzi. Nzitebansi bajiribwa. Bonsi birajiribwa nkubira uche baita shotike kuba judo. Jebaita ya master jazz ya kuba Silver Fox. Musiri place nights owajiraba. Kukube mimira jo nenjabia. Kugambe katitwaze kumyengeja bei nyo emusiri big up. Nenga Brands yangambe muganda wange fulacho okunywa. Brands yakoze ochibaita event esingo kube yamanyi. Yalese omwana w'omukulembeze. Basa yatuse. Brands big up mkwagala nyo muganda and look out for the next year show. People taga shot. Izime. Yeah man. Nze onsibe jiribwa. Odelio wage. Nti nkasibidde mu magulu. Akalasi. Omatambuliza video eno. Ogende wesome nti akalasi nkasibwe jiribwa. Nini mukama Katonda. Nze bakyansiba jiribwa ku myaka egyange. Mbumbuzi manyi okuwulira obumbi. Nekirala mbabuulira kino. Nabagambye omwaka ogujja. Ndese mulogwa gwanga Hamza. Emusiriki. Naye! Ninegwe bayita Cyrus Kanabi. Omuganda wange w'emmalumo. Omukongozi, I miss my brother. Omwaka ogujja mujja kumanya who Cyrus Kanabi is. Kali politically equipped one. Kali maluma. Katoka nge nkamisinga nakunja kavasiga. Kali ya mukazi wako na mirembe. Gasoka gamba kana kigambo na kimu kwata ku Alex Muhanji. Ujja kakasi. Sia. Oyo Emusiriki. Bamwita Facebook darling. Banyi mufulumiza sex tape baba exposing nze.
Musirichi yakumenya likodi we ensi ya mwagalyanga we mwagala. That's my son. Yakafumira amanyimbo agenda kuona kali yeye. That is my son. Kwala kubatabani bange bano wammanga mwegwaganga Hamza ne Musirichi. Nino omukongozi bamuyita Kanabi Cyrus. Musirichi is my favorite son. Ani mwegwaganga Hamza. Ata buli mwaka I boss a person. Every year I boss someone. Every year I boss someone. Mugul diria katambika lichiricho musule. Anko Jimecho yangame tipenge nwabino. Gusule Jimecho wepanka gwani. Jimecho manye bikonge byaline bya penge. Jimecho ali muziku. Echi mumula banga lichiricho aline bikonge bibunyeyo. Amuzali mwe bikonge, basaira sibali mwe bikonge. Basenga asidi bali mwe bikonge bya penge. Banancha zavu gumukwata kungani yankuzezana. Ngagwani udambuza sirimu wo. Ukwata ochaku mili. Gwengendo kuchalira ndani atuoki. Mama Liamu. Mazi utandiko ocha Edison man. Esa sala ula London ngaba utandiko ocha. Esa ula Germany manager wangali yao distraga na kwera ga yire nga chimanyi penge ya mugoverninga yabo. Zinno nembala jamida esa ula tili ya mumanyi. Achiki pingalo. Alilo. Esezala ula ye boss of all bosses. Anko Jimecho mutandike wa. Musirikado mwana. Tizichasula kuyita. Alright, me just want to sign out and say your bigger people. Kabadeka video kakabinyo. Nika abantu nana ruwa babagala. Liye babalaba. Nsaba unana nugeneka lujumbira ku bantu abakola video. Walu sanvu meka mwesha linga video yangere mujitambuze. Mulaba buli muntu akola video. Naye bagambe video yange esemba muliko lusanvu. Egenda kujja ku 31st mujirinde. We watch ebipiira. We mu celebrating a New Year's ekiro. Ngenda kwogera a lot of things. I want to say big up and respect to everybody atambudde nange okuva weyandaba. And those ones here, big up to everybody and go good ku video ya penge no joining at over fire do what I go kunch following. But you've been following me ever since 1 man year. But those ones say, oh, big up to all the people that believe in peng and you are run this. I am the center of entertainment when it comes to social media, Wallpaper Avenue, social media platforms and all these things. We give thanks. Kubasajja bakozesa condom n'abakyala bakozesa condom batawuza buzimbabula. That me tell you now. Big up to every peng that I have fun. Because every year I have to make sure I keep it classic. Nenga tesikola bingi just a character me a fling. Meda kokona mwana. Gubadde mwaka muzibu nnyo tuluzinze ku bantu abamu. Nemugamba kyatuwadde amaanyi nti fenga ffe tuwitnessinze ku bintu ng'ebyo. Atuwadde chance ogenda maaso tukozese chance eno okukola ku bintu ebyenjawulo. I love everybody. Bw'oba badde kuoli kabiri bakunyumidde ka sharing big up CMwe. I love everybody. Njagala nnyo abakyala nga muli eyo muli mwana muli independent mulugenda ne mukolera munoonya sente. It doesn't matter what kind of job you are doing. Nengo oli mukazi ogenda n'onoonya ku sente olina musajja akuwa respect CMwe. Nga gwe ogenda n'onoonya tolinda musajja kumanyiira n'onoonya sente zo respect CMwe. But at the same time I don't want so respect abakazi abeetekamu sente olina omusajja okuwa kuba you know your value. Ndakaviri ka mitwalo 19 wetaga omusajja
buli mukazi yenna nkwa respect wole pa parents them nkwa respect big up Eddie Kienza that me a telling ye me boss 24/7 big up Bobby Wine 24/7 2020 gwenda kubera mawuli mazibu nnyo gwe kucha president oli wakabi nnyo Bobby Wine. I endorse people and I tell people to vote for you. Baby cool big up CMW chiwatuli yakuteyo respect general obeera n'abantu everyday okumya legacy ya chiwatuli respect CMW music now politics yeah buli muntu yenna majambele afande sali nkulabe ko oli sija kugera account wa jingana naye afande sali nkulabe nga ko oli afande tumukunde baddeko majambele emyata nowa mwena mbakonyo baganda bange yeah njakudanga tubasimagaliza omwaka CMW